okulambula kwaffe nga tuli mu lugendo lwaffe olututwala ebugwanjuba wano tutuuse ebyekimu ku ebyo ebyobulambuzi ebisangibwa eno ebugwanjuba oba ekitwanise Western Region. Tutuuse mu kitundu kino ekitibwa Rekemburo gwe mulamuzi munnange bwe tuli mu kulambula olwaleero ate nga tuli ku mulamwa ogwatulambula bulijjo nga bekutegeeza nti nno tulambula ffenna otula n'okukalira w'otudde wakaawo ne tulambula ffenna naye mu kaseera kano mu by'okulambula kwaffe okweno ka tufune omukulu Moses abeeko by'atunnyonnyola gwe ojje ng'omanyi kiki kye wespectinga okusanga mu kitundu kino welcome sir. You must welcome. My name is I'm called Masco Moses. I'm a head guide in Rekemburo National Park. So where we are here is called Mazinga Campsite on Rekemburo. The campsite basically here, we receive people who come with their own tents and they do camp here. They always camp like one night, two nights, and they always have meals in our restaurant where they can access meals, especially the whole fish fried Rekemburo and other types of meals. We also have the boat trips down. We have two boat trips, 14-seater and 8-seater. And as usual, when the visitors come here, we take them around for activities, the boat trip, nature walk, game drive, night game drive for nocturnals. Oyo abadde omukulu Moses y'omu ku bannaffe abalambuza ekifo kino ategeeza ti nno wano we tuli bw'ojja okulambula nga gwe obulamu bwo bwagala kubeerako bweru n'olaba ebisolo bitambulako ekiro ojja kye bayise tents yo oba embeera yonna gy'osobola okubeeramu nga tosuze mu nju n'olaba ku bintu ebifaanagana ebirungi ebisanyusa ebweru mu by'obulambuzi ebisangibwa wano bw'ojja wano tojulira kyakulya buli kimu ekyokulya kisangibwawo ebisulo bisangibwawo waliwo entambula y'eryato bw'ojja wano ne bakutuuzaako abantu nga munaana ne mulambula ku nnyanja ne mumanya ekitundu lwaki eno bayitayo bwe bati lwaki neeno nga bwe mulengera ku lusozi luno lwaki baluyita bwe batyo ganomanya nti ddala ensi yo Uganda kkula tuli mu kulambula n'omubeezi oba tumuyite minisita omubeezi ow'ebyobulambuzi omukulu Godfrey Kiwanda Subi otuuse mu kitundu kino enkuba neetonya nange kinewunkiza obisanze otegoboza binga enkuba etonya ate nga tebadde birungi ya okusookera ddala bannayuganda twagala kubaaniriza mujje mulambule mulambule ensi yaffe ensi yaffe erina ebintu byonna sente zafaamu gye mbadde mutwala ebweru mutawaanira bwereere wano ojja kujja wano otambule National Park yaffe olaba ebisolo nga bye tulabye obeere ku lyato bwe mba muzze wano musobola okukampinga wano wano ziri kilomita ndowooza nazze ne honno bwaffe ow'embalirira ayinza okumbulira kilomita zimeka okuva wano okuva e Kampala ziri nga okuva e Kampala okutuuka embala how many kilometers drive kilomita 2:06 2:06 esaawa nga bbiri 2 hours drive oba otuuse wano honno bwe tusiime member of parliament w'embalirira municipality tuli mu program gye tuyita unlocking the tourism potential. Okay. Yes. Okay, webale nnyo mukama waffe webalire ddala mukulambula kwaffe nga bwe tutegedde tuno ye mubaka w'ekitundu kino omukulu tusobodde omusiŋŋaana wano nze akanyino ke nnina mu lufutifuti kibayita that is tourism amanya sebo amanya bampita Michael Tusiime nze member wa parliament w'embalirira municipality wano we tuli mu district y'ekiruhura wayino mubaka owaayo naye nga kyekitundu ekiddirira nange kyenkiikirira mu paalamenti abantu b'okiikirira balinga bameka omuwendo gwabwe abantu b'enkiikirira embalirira municipality tulina abantu 25,000 naye nga abakubi b'akalulu tulina 12,000 bya bulambuzi ki ebisangibwa mu kitundu kyo ng'oggyeko wano we tukyalidde embalirira tulina ebyobulambuzi ebikwatagana ne kalica eyaffe ebyobukulembeze obw'edda bwalimu abagabe abakabaka abafa mu banyankole tulina amasomero amakadde tulina ensozi ennungi tulina oluzzi tulina ebyobuwangwa byobutonde bitwadde tugamba abantu bajjumbire bajye balambule bamanye eggwanga lyabo nze ndi omu kwabo kyekyo lwaki twayikutte wamu ne minisita w'ebyobulambuzi ekisooka tumanyi nti mwe muva ekitundu ekinene ekyessente ekisobola okujja mu ggwanga lyaffe ngate byebintu bye tutatonda bino ebyo twasangawo n'olwekyo omuntu yenna gwe tunasanga ali mu nsobi ng'agezaako okwonoona ebyobuwangwa bye tuyina ebituyingiriza ng'eggwanga amateeka weegali ate ne mu paalamenti gye tuli tugenda kwongera okukakanya amateeka ago tulabike nga tusobola okulinda ebintu ebikwataganye n'obuwangwa bwaffe nyabo ngonyiridde nnyo kiki webale kusiima sebo ansiima maama amannyago nyabo amannya nze Susan Nakawuki lindako ekyanamukakomanyiiyo ekyanamukakamanyiiyo sebo kyekikuleese eno nange nzize kumanya nsi yange omanyi paalamenti gye ndimu nkiikirira Uganda mu lukiiko lwa East African Legislative Assembly
kakati eje ntambula mu nsi endala ezo nfunye omukisa okutambulako mu bitundu byabwe ebivaamu ensimbi zino ez'ebyobulambuzi naye ngate ewaffe mu Uganda gye nva yo mbadde sigimanyi nnyo ku ngeri ate gye mmanyimu kati ate ziri ensi endala zetukoleramu emirimu kati ne ngamba nayika negate ku minisita Kiwanda Suubi Ssaalongo mmanye ensi yange ate nange nsobole okubeera nga ngitunda eyo gye mpitira nebensanzeeyo abalambuzi nabo mbaperereze okujja okulambulako ekiri mu nsi yange n'ensi yange ebeere ng'efunamu okimanyi nti bannayuganda tebaagala kulambula nsi yaabwe kituufu nnyo naye ensonga eri nti tebamanyi nti tulina ebifo nga bino by'osobola okulambula infact nange nsomoozeddwa mu kifo eno camping site mwe tuli nti omuntu n'oba tolina nnyo ssente kuba bantu bagenda ne batya nti sente za wooteri n'aziggyawa naye wano ogenda n'ogula tenti yo ya 20,000 n'ojja n'abantu bo nammwe ne mwewaamu kati abantu baffe kye beetaaga kwe kumanyisibwa nti tulina ebifo nga bino tewetaaga kuba mugagga nnyo okujja naawe olambula ensi yatwa giwagire mu ngeri emu ebe ndala kuba kati wano akasente k'osasula ng'oyingira katono 10,000 bannayuganda bangi nnyo bakasobola nojja wano n'osula n'otegeera naawe ensi yiyo kuba kakati tugenda ne tulambula ebifo ebyewala olina gamba yagenze Bungereza agenze kulambula n'ogenda e Buyindi ogenze kulambula naye ng'ewamwe gy'ova tomanyiyo era kati kino kyakusoomooza eri bannayuganda bonna amannya n'eddoozi nze Susan Nakauchi okuvaawa ndi mbaka wa East African Legislative Assembly gy'ozaalibwa nzaalibwa Masaka. Okay. Mwana munabuddu. Oyo mwana munabuddu yasala Ikweta mulambuzi munange bwetwe tuli mukulambula mubaka mulambo ali mu lukiko lwa East Africa ensika nuza ziringa nya kwegatake yokuna ziri tano kati kwegatake yomukanga South Sudan mumbere fana bwetyo kati ye akukubiriza okulambula ye atambude ensi nyingi nnyo n'amanya okyo bulambuzi kyeki Uganda eza kufuna mwetya kati akubira mulange eri mwe na Uganda muje mulambule ensi yamwe bannaffe bananyini bifo mufeyo nnyo mulabe tino programu ngezi zokulambula muzifako nnyo kyakubiriza nnyo kadala abatubera mu programu Uganda ekula abasajja nga mwe aba bebikwata ke bitongole mwena mubenga mukola ki nga mukola ekintu kisoboka okuba nti mulambula ensi yamwe katwengere mu kulambula kwaffe Hamani Karanzi mukulugalero ne Kasirye Bukede TV programu Uganda ekula Leke Mbulo National Park yemu ku park entone nnyo ezisangibwamu amazzi n'olukalu. Naye ekikulu ennyo ky'olina okugenderera kwe kwambala life jacket. Kati mama kino ky'okutte omulambuzi yandegadde. Eno bagita life jacket ne ku mazzi. Tuteekako bino ebintu bigaadinga nnyo era ndowooza buli kumwalo gwonna bagamba nti mulina okubeera ki life jacket. So this is just for safety. For our visitors nga bali kumazzi. Ah chambala atya? Kamwambaze. Kino guno mukono? Gwa left oba? Tumugira bwetuti. Tuna byonna kubeera nga ali faamu aleke kola ki? Funa kizibu. Kati akyogerako si akyetera sagala kibeerewo. Kikusavinga dakika meka ku ngulu? Ah dakika ziba ziba kubanga wotekera omukono waggulu. Fe tuba ino twakufunye dda. Tubale mu dakika nga 2:25. Bw'omala okwambala kino tokka mazzi. Tokka mazzi kubanga muno mulimu pressure muno. Okuteeka waggulu n'obeera waggulu nga gw'omukono ogutadde waggulu tujja buzzi. Okuteekayo otya? Poti naawe osiwanika mukono. N'owanika n'oyita. Ng'oyita abantu abakuyamba. Just in Uganda, just here in Mbarara. 1.5 hours drive from Kampala, you are here. You see the animals, you go to a boat ride. So, this is it. And the program is unlocking the tourism potential of our country. I welcome all of you to Lake Mbulo National Park. Thank you so much. Enjoy your ride. Thank you. Bujja okulambula Lake Mbulo National Park ate ofuna omukisa okulinnya ku lyato nga lino ate era n'olaba ku nsolo ezisangibwa mu mazzi. So the vegetation here is papyrus. Papyrus it works as a home of different species of birds. Snakes can also be seen here, pythons, cobras, okay. And also a home of sitatunga. Sitatunga is a rare marsh antelope rarely seen here.
Males have horns, females no horns. Looks similar. People can use also papyrus in making local mats, carpets, trays and baskets. They are using the outer cover of the stalk. Egyptians are the first people to make paper out of papyrus. It also works as a breeding area for the fish. So the fish breeds here. Like in a dry season, the catch is high. When it comes to rain season, it's low because the fish have gone to breed inside the papyrus. Why are you engaging in the malachite fish? As far as you can see, it's bad. Yeah. The colored one. Yeah, that's a malachite fish. We are working with other stakeholders. We have the River Rizzi catchment team, which is working all the way from where the river starts inside in the areas of Gweju down to until it reaches the lake. But it's only source of water that feeds the Lake Mburu and other lakes of Nativare, Kashera. The rivers continue up to Victoria, but before Victoria, in Akajera. Yeah. When you are going to the Kula border after Chotera, that bridge is the same river Rizzi, but the other side it changes the name. It goes to River Rubare, but it's the same water. Yeah. Then it goes to Akajera, then it's Victoria. How open is this particular area? I'm going to go to the hospital.